temuwangula sitaani ate waliwo abaziriranga zaawe nyonyi ye yatetamu Katonda. Obujulizi obuwangula sitaani bwe bujulirwa buli bwe baateeka mu ssanduuko y'endagaano 420 okufa. Kati ne mubeera mu mutima gwo nga yeekaalu ya Mukama omulokole omutuufu. Kati bw'ofuna obujulirwa mu mmeme eyo nti ndi mulokole, n'ofuna obujulirwa mu mmeme eyo munda nti nsobola okuwulira eddoboozi lya Mukama, obwo bwe bujulizi obuwangula sitaani, kubanga oba bamukwatako. Haleluya. Mbadde ndowooza ekyo tunaakikubira mu ngalo. Munyeeri mulokole akataalamu kataayako kali kayindikeeta k'omutima gwo kakyakuma.